Oweekitiibwa Joyce Nabbosa Ssebuggwawo, saasira nnyo olw'okuba nti wafiiriddwa abadde mukadde waffe omugenzi Engineer Daniel Ssebuggwawo. Kya nnaku nnyo era kyatuleetedde okuba nti buli omu yanyoleddwa. Naye obuswavu obwabaddemu ndabawo abali mu kuwalampa omukyalo ono mbu olw'okuba yavuddeyo n'ayogera ku Bwakabaka olw'okuba tebwamukubagizizza mu butongole. Zino ensonga tuziggyemu Ssaabasajja kuba ye mu bubaka obubwe yabumuweereza obwabadde paasoni eri Oweekitiibwa era n'amukubagiza. Kuba Ssaabasajja abadde amanyi bulungi nnyo Engineer Dan Ssebuggwawo oyo. Naye okusoomooza kwe tusindika kuli Mmengo. Bwe tuba nga tuwandiika n'amabaluwa ne tukubagiza n'abawa n'abaawa, twogere amazima agaliwo. Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga aliwo nga Katikkiro wa Buganda. Alina empalana eri paasono eri Oweekitiibwa Ssebuggwawo. Ekyo abantu tukibabulire bakimanye. Kale bano abantu balowooza nti basobola okuzannya Ssaabasajja Kabaka n'Obuganda. Omanyi bamanyi nti bagezi kyonna kye bateera Abaganda ku ssowaani balina kwebaza bwebaza ne batandika okulya. Naye njagala obbategeezaako mmwe abaseddeekezi ba Buganda nti Ssaabasajja Kabaka ayitibwa Maasomoogi, ekitegeeza nti alengera wala. Bwe kiba nga Abaganda tukulemberwa Maasomoogi alengerera ewala, mmwe ki ekibalowoozesa nti ffe abakulemberwa tulengerera kumpi? Omanyi bw'oba oyagala okumanya entegeera y'abatuuze b'ekitundu n'enneeyisa yaabwe, toyina kubayita bonna osobole okubamanya. Wabula oyina okuyitamu omukulembeze waabwe oba kyayimaani waabwe gwe baalonda, oyo n'omukozesa ng'ejjinja ku minzaani okusobola okupima entegeera y'abo b'akulembera. Kubanga singa akulembera abeera azanga, automatically n'abo b'akulembera babeera baazanga. Singa akulembera abeera jjuwa, automatically n'abo b'akulembera babeera bajjuwa. Ssaabasajja Kabaka okuva lwe kiri nti Maasomoogi kimufuula ettabaaza, kimufuula omumuli oba ttooki emulisa ewala, era Abaganda tutambulira mu buufu bwa Maasomoogi. Ky'ova olaba tetutera nnyo kulinnya mu binnya kubanga ttooki etumulisiza erabayo nnyo. Mmwe ki ekibalowoozesa nti musobola okutuzannya wamu ne Ssaabasajja Kabaka waffe? Bwe weetegereza vidiyo eno, oyinza okulowooza nti Joyce Nabbosa Ssebuggwawo yawadde eddiini Lubowa Ssaava avume Mayiga. Naye ate mu mazima Mayiga ye yawadde eddiini Lubowa Ssaava amuvume, asobole okugula obuganzi ewa Ssaabasajja Kabaka n'okukomyawo obwesigwa. Kubanga Joyce Nabbosa Ssebuggwawo mu maaso ga Ssaabasajja Kabaka yavunda dda. Joyce Nabbosa Ssebuggwawo olunaku lwe yatikkira Museveni obwa Ssaabataka ng'abwambula Ssaabasajja Kabaka, lwe yakwata abataka n'abatwala ewa Museveni mu State House abaweeyo ku ssente basobole okugula ku ttaka mu Buganda. Awo Buganda we yasobolera okutegeerera nti ono mulabe wa Buganda, naye ng'abadde mulabe wa Buganda okuva edda n'edda. Omanyi omusajja lwakugobye si lw'obeera omukozi ekisinga okubeera ekinene, n'omukazi lwanobye si lw'obeera omukozi ekisinga okubeera ekinene. Just eno ebeera sparking factor okukomya enkolagana yammwe. Naye ebizzenga bikyojja enkolagana yammwe bibaddengawo, naye nga mukyabikuumidde mu nju ng'era mulowooza mulina akaseera ak'okwetereeza. Kaakati n'oyo omukyala amaze ebbanga ng'aleeta emigozobano mu Buganda era nga Ssaabasajja Kabaka amumanyidde ddala bulungi. Naye olw'okuba nti y'omu ku bannyazaala b'embuga ob'omu Lubiri e Mmengo, Ssaabasajja Kabaka yasalawo asirike agambe nti tulinde ekiseera tubalabire ku bikolwa byabwe. Bwe yakwata abataka n'abatwala ewa Museveni, automatically buli Muganda yali asobola okukiraba nti ono omukazi mulabe wa Buganda. Kaakati olw'okuba ye yavunda dda, ng'ate ne Mayiga yavunda dda, kitegeeza Museveni agenda kuba tasigazza agenti w'e Mmengo. Kaakati kye bavudde batuula ku mmeeza ne bateesa nti ggwe ogenda kufaanana omusasule naye ng'osasuddwa Joyce Nabbosa Ssebuggwawo olumbe Mayiga, kubanga omulabe wo gw'avuma oyo y'abeera mukwano gwo. Kye bagezaako okuzimba olunaku olwaleero nti omulabe wo gw'avuma oyo y'abeera mukwano gwo. Joyce Nabbosa Ssebuggwawo eyavunda edda yaweereddwayo nga ssaddaaka olw'okuba ye tebakyalina kyakuzza, basobole okukomezaawo obuganzi bwa Mayiga. Nabbosa Ssebuggwawo singa abeera mulabe wa Ssaabasajja Kabaka, ng'era Abaganda ffenna tukimanyi nti mulabe wa Ssaabasajja Kabaka n'okusinziira ku bye yayogedde jjuuzi. Kaakati ate tulaba waliwo avuma Mayiga. Naye nga ayimiridde ku ludda olwa Joyce Nabbosa Ssebuggwawo. Mwenna gwe mumanyi nti mukyamu. Olaba Mayiga bw'akomyawo obuganzi eri Ssaabasajja Kabaka ekitasoboka kubanga oli maaso moogi, kubanga kye babala temwerabira. N'emitima gyammwe Abaganda abatalowooleza wala nnyo. Ogamba olaba atandise okuvuma Katikkiro waffe, ekitegeeza Katikkiro waffe ye mutuufu, yasaanidde okutuula emmenga awo. Mmwe mujja kuzannyanga emizannyo gyammwe, naye si ku Baganda, si ku mitwe gy'Abaganda, si ku Ssaabasajja Kabaka. Mayiga ne Joyce Nabbosa Ssebuggwawo awamu ne Museveni, akazannyo kammwe tukabuuse. Temuli mu kuyomba, temuli mu kwevuma, wabula oli musazeewo mumufuule saddaaka musobole okukomezaawo obuganzi bwa Mayiga. Kambuuze ekibuuzo, bwe kiba nga Ssaabasajja Kabaka yakubagiza era n'aziika wadde nga teyatuuka, kubanga Ssaabasajja Kabaka tatunula mu ntaano oba tatunula ku mulambo, naye nga yaziika, era nga mulaga nti enju ya Ssaabasajja Kabaka ne mukoddomi wammwe Ssaabasajja Kabaka yakola buli kimu mu kufa kwa Ddaani era yakubagiza, then ate kale Mayiga ye muba mumubanja ki? Kano bwe kataba kazannyo. Taata azze okulambula obulwadde nga taata gwe mutwe gw'ab'omunju, ate okyabanja akyab'omunju nti nabo bajje bakulambule. Muntu ki asiimibwa Ssaabasajja Kabaka ate n'awulira ng'ayagala n'Obuganda officially busigale nga bumusiimye, nga bangi abasiimiddwa Obuganda nga tebafunanga mukisa gusiimibwa Ssaabasajja Kabaka, kubanga osobola okusiimibwa Obuganda nga ne Ssaabasajja Kabaka takumanyi. Naye Ayatola bw'aba yakwesiimidde, awo oba otuuse ku climax y'okusiimibwa e Buganda. Tewaliyo muntu ayinza kukusiima e Buganda kusinga Ssaabasajja Kabaka, era tewaliyo bubaka buzito mu kuziika ng'obwa Ssaabasajja Kabaka. Eyafuna obubaka obwa Ssaabasajja Kabaka, eyafuna obuyambi bwa Ssaabasajja Kabaka, ate obw'Obuganda obeera okyabwagaza ki? Oba obwa Mmengo obeera okyabwagaza ki? Teweerabira nti mu bigambo bya Joyce Nabbosa Ssebuggwawo akulaga nti baatambulanga ne Mutebi, era yamuyita Mutebi nga tannafuuka na Ssaabasajja Kabaka. Ekitegeeza nti enkolagana yaabwe n'olulyo olwo oba ne Ssaabasajja Kabaka n'amaka ge esukka ku bya Buganda. Teweerabira nti n'omukyala afumba awo yali ayita Inginiya Ddaani taata, kubanga Inginiya Ddaani muganda wa taata wa Nnaabagereka. Kitegeeza nti enkolagana wakati wa famire eri eya Nabbosa Ssebuggwawo n'obwakabaka bw'e Buganda oba ne Ssaabasajja Kabaka esukka ku bwakabaka n'eyingirako mu buntu. Bwe kiba ng'ono omuntu gw'omanyi ennyo, omuntu gwe wayagala ennyo, gwe wawa n'omukummaka azze akuziikiddeko oba akubagizza oba akuwadde obuyambi obw'enjawulo, then obwa Mayiga oba okyabwetaaza ki? Obwa Mmengo oba okyabwetaaza ki? Tugambe nti Mayiga eyalibadde nnamba 2 wa Buganda mu ranks w'amaanyi nnyo ennaku zino n'okusinga nnamba 1, era ekiwandiiko n'obubaka obuvudde ewa nnamba 1 bunafu nnyo okusinga obwo obuba bukuweereddwa Mayiga. Oyayaanira obwa Mayiga n'okusinga obwa Ssaabasajja Kabaka. Ssaabasajja Kabaka takyali mutwe gwa Buganda, nga Mayiga kakati gwe mutwe gwa Buganda, nga waliwo oluwonko olunene wakati wa Mmengo n'olubiri Ssaabasajja Kabaka gy'asula ebbanda. Era ky'ova olaba oli ne bw'akuweereza obubaka nga wadde ng'asayininzeeko nga Kabaka wa Buganda, oga tekimala. Ne yafeesi enkulu wali mu bwakabaka bw'e Buganda oba woofiisi ey'okubiri mu bwakabaka bw'e Buganda erina okubaako obubaka bw'oleeta. Lubaale we yeesitukira omukongozi aba akyayagala ki? Nabbosa. Lubaale bwe yeesitukira Omukongozzi obeera okyamwagaza ki? Ssaabasajja Kabaka bw'aba yatuuka, Mmengo obeera okyajagaza ki? Mayiga obeera okyamwagaza ki? Mayiga ye w'amaanyi okusinga Ssaabasajja Kabaka? Oba Mayiga gwe wali weetaaga ennyo ekigambo kye okusinga ekya Ssaabasajja Kabaka? Mujja kuzannyiranga ku balala. Mujja kuzannyiranga ku balala. Joyce Nabbosa Ssebuggwawo ne Mayiga tebalina lutalo lwonna. Olutalo lwateeseddwako era nga gye bujjako awo lugenda kunyiinyiitira. Abaganda tufunemu ebiwayi. Ndi ttiimu Mayiga, ndi ttiimu Joyce Nabbosa Ssebuggwawo. Naye ng'ekigendererwa mu byonna kwe kuzza obuganzi ewa Mayiga. Ne Ssaabasajja Kabaka azza obuganzi eri Mayiga n'obwesigwa. Teweerabira nti Mayiga muvundu, ne Joyce Nabbosa Ssebuggwawo muvundu. Ababiri awo we bavaawo ababadde basaala ennyo mu kusaanyaawo Obuganda n'okukolera Museveni data games ze eri Obuganda. Then ani agenda okumuggyirayo information? Oba ani agenda omudobonkanyiza Obuganda? Kyebavudde batuula mu meeting ekiro bonna ne bakkaanya kimu nga nkuyege nti tugenda kufuna ddiini lwa Savensi gwemanyi nti takolera bwereere. Buli gw'olabako omuntu ddiini lwa Sava gw'abeera alumbye abeera asasuddwa kubanga ye akulembeza ssente. Ssaabasajja Kabaka bw'anaalaba omuntu atakolera bwereere ng'alumba Mayiga in favor of Joyce Nabbosa Ssebuggwawo, mbu kiyinza okumuwaamu ekirowoozo ekyokubiri ayite Mayiga, ekitegeeza Joyce Ssebuggwawo y'abadde atwawula, ekitegeeza Joyce Nabbosa Ssebuggwawo y'abadde ensolima mu Buganda. Omanyi singa olaba ng'omulabe wo ng'ayina gw'avuma naye ng'ono gw'avuma ate akolaganawo naawe wadde ng'omutankana, kiyinza okukuleetera okumuwa obwesigwa mutandike okugeya oli oba mutandike okulwanyisa oli. Bano ye tageti olunaku olwaleero gye baliko Abaganda. Abaganda, Abaganda mbasaba temugwa mu butego bw'abaseddeekezi bano. Tukulemberwa maaso moogi akesimbalaala nti naffe abakulemberwa tulengerera wala. Mugende muzannye balala. Mayiga, Deni Lubowa Sava, Joyce Nabbosa Ssebuggwawo, guno muzannyo gwammwe gwa kuteekawo olutalo, olutalo lumire omu mu bantu, lusitule omulala mu bantu. Kati kino kifaananako ekya Mbabazi n'ekya Museveni mu kulonda kwa 2016. Yonna gy'okizza oba ozizza mu nnyumba etya? Emu. Era yonna gy'okizza oba osigala okyali mu kibalo kyabwe oba mu katego kaabwe, kubanga ye ggwe audience gye babadde batagetinze. Omuganda yenna ayingira olutalo luno ku sayidi yonna kw'ogenda okuluyingirira, manya nti oli mu kiseero mwe bakusiikidde, bakuvubye. Bano bandeemu beekolamu butalotalo just kusimattula omu basuuleyo omu mu bantu, wadde ng'akasente munda ajja kusigala ng'akafuna. Tewali nsonga yonna esobola kuleeta lutalo wakati wa Joyce Nabbosa Ssebuggwawo ne Mayiga. Joyce Nabbosa Ssebuggwawo ku Mayiga ebikolobero by'akoze e Buganda nga tovangayo kumwaŋŋanga ebisinga n'ekyo ky'oli mu kwogerako ekyakabaluwa k'ataakuweereza. Naawe Mayiga, ebikolobero Joyce Nabbosa by'akoze e Buganda byali bikumala bumaze okumukyawa. Lwaki mwekyayidde eno leero mu kasonga akatono? Era kikuzzaayo ne ku bigambo Joyce Nabbosa Ssebuggwawo bye yayogera gye buvuddeko. Kikulaga nti byali bipange ebyo yali ntandikwa ya kusimbula lutambi lwabwe. Nkiddamu, kitegeeza olwo byali bipange eyo yali ntandikwa ya kusimbula Lutambi lwabwe. Gwate Ssaabasajja Kabaka akuweereza atya obubaka n'osigala ng'okyabubanja Mmengo? Nze His Excellency Bobi Wine anziikira atya nensigala nga nkyabanja ba National Unity Platform okunziikirako. His Excellency Bobi Wine ampa atya obubaka obukubagiza nensigala nga nkyayayaanira obuwandiikiddwa Lubongo ya Secretary General wa NUP. Muleke okuzannya obuzannyo bwammwe, tubalengera. Ate era tulabayo Ssaabasajja Kabaka ye maaso moogi. Mwenna mwavunda dda maaso gammwe. Kaakati muleeseeyo omuvundo omu akole olutalo kwoli. Then Ssaabasajja agayiseezo naye yalinga atwawula. Ekitegeeza ye Mayiga yalibeera omutuufu. Ne bwe yawabiramu oba osanga bano be baali bamuwabya. Kasita baawukanye, kaakati tuzzeewo enkolagana n'okuzimba Obuganda. Nedda, ekyo kibalo kya Museveni, Mayiga ne Joyce Nabbosa Ssebuggwawo. Era ggwe mu bakubi olowooza lwaki baafunye ono ensi gw'emanyi nti akolera ssente. Kyeza gw'alumba y'abeera omutuufu. Alumbwa y'abeera omutuufu eyatumye, oba oyo gw'afevalinga y'abeera omukyamu. Tulabayo. Tukulemberwa maaso moogi. Ekirala, kaŋŋende ku Sheikh Obedi Kamulegeya. Yagambye nti Museveni bw'aligenda tujja kukomba endagala. Kati tulya. Ssebo musajja ggwe, kati tulya. Nga Museveni bw'aligenda lwe tulikomba endagala nga temukyalimu mmere. Tulya kati. Gamba ggwajja okukomba endagala. Kubanga yakuwadde emmotoka, kaakati ennaku zino otambula ogadadde. Omusajja ayagala ebitiibwa eri era ekirimutta. Bitiibwa bamuwadde empenkoni, new model. Ennaku zino atambula agadadde dduwa ku dduwa. Atabaala kyalo ku kyalo. Agenda buli wamu abunyisa enjiri eya Museveni mulungi olw'okuba yali yaweebwa ekitiibwa eky'obwasheeyi bw'abamasheeyi. Era nga buli musiraamu okusinziira ku myaka gye ne ku bumanyi bwe abeera amukkiririzaamu nnyo. Kaakati atambula mutala ku mutala, atambula kyalo ku kyalo, agenda abunyisa enjiri mbu tulikomba endagala nga Museveni amaze okugenda. Tulya. Kale tukkiriza okukomba endagala naye nga tetufudde. Tukkiriza okukomba endagala nga tetutuusiddwako bulemu. Tukkiriza okukomba endagala nga tetulemaziddwa. Tukkiriza okukomba endagala nga tuli balamu. Gwate essaawa eno tulaga nti tetukomba ndagala. Bannaffe abamu baabuzibwawo, bannaffe abamu bali mu makomera, bannaffe abamu baafuuka balema, bannaffe abamu baafa. Otujuliriza ekizibu ekyo ekyabatta mbu tulikomba endagala nga kimaze okugenda. Bwe tuzikomba nga totuleetera emmere musajja ggwe. Tutuuse ku mbeera ng'abazadde baffe bennyini be batuwaayo mu masabo okutusaddaaka bo bafune obugagga. Sheikh, nnyinza okukulangirirako ekintu ky'okuba nga ne bw'osala enkoko teri ayina kugirya, nga ne bw'osala ente teri ayina kugirya, nga ne bw'osala ekintu kyonna ekiwa omusaayi tewali ayina kukirya, kubanga ebigambo by'oyogera ennaku zino bikulamba obukaafiiri. Olina obusobozi era olina n'amaanyi agasobola okugenda mu ssabo osaddaake abaana bo ofune obugagga. Abasiraamu b'okulembera tuttibwa, abasiraamu b'okulembera tuli mu makomera, abasiraamu b'okulembera twafuuka balema, abasiraamu b'okulembera tuli mu buwaŋŋanguse, abasiraamu b'okulembera bali mu makomera. Oli wano otujuliriza mujja kukomba endagala nga Museveni agenda. Totuwanga emmere, twala emmere Museveni gy'abadde atuwa. Kale ffe tutwale Museveni ddiiru. Ye Museveni bw'aba yabadde atuwa emmere nga tujja kukomba endagala, twala emmere gy'abadde atuwa omutwale ffe tusigale nga tukomba endagala. Abaana abato ne tufuuka ab'okusomesanga abantu abakulu, abaana abato ne tufuuka nga ab'okulengeza abantu abakulu. Ennaku zino ateetera n'abakampala mukadde, naye nga teweerabira nti yasooka kubeera wa Kibuli. Ng'era awala n'obukulembeze obwa Kampala mukadde. Mwe wennyini mmwe mutulwanyisa. Mwe wennyini mmwe mubega abasiraamu. Gwe wennyini mmwe mukubya abasiraamu amasasi kubanga ekibuli we baggwayo ab'okukuba amasasi n'osala n'ogenda e Kampala mukadde. Muzaata lwe yafa tewasula kibuli, wasalirawo kugenda Kampala mukadde. Tugambe ssebo mukulu nti missioni y'ekibuli yali ewedde. Ekyali kikututte ekibuli ssebo ow'ekitiibwa ennyo kyali kiwedde. Kijja obbassa bitiibwa nakulya. Amaanyi g'olubuto gaabasinga amaanyi, naye ng'okuva mu myaka gy'eddi mulya temukutanga mwawukuka, mugenda kulya paka wa. Kiki eyakuwadde ky'oli tofunangako mpenkoni? Wali toyina mmotoka? Ssente wali tozirabangako? Wali tokwatanga ku ssente? Situkugaana okuwagira Museveni wo, nkiddamu. Situkugaana kuwagira Museveni wo oba okutembeeta Museveni wo, ne tutuliisa kazambi musajja. Sheikh Obedi Kamulegeya totuliisa kazambi, liira wagazi. Kyonna Museveni kyakuwadde weesaanye teri agenda kukusaba. Totuyigiriza kulya kazambi wo, liira kazambi wo awagazi. Omusajja azenzesenze emizikiti, akubye abasiraamu amasasi, empagi z'obusiraamu azisse, banka y'obusiraamu yagiremesa, Kiggundu yamutta, Bahiga yamutta, Kirya yamutta, Kadirumuwaya yamutta, ono takyava mu kkomera, ani ono? Amiru Daula, Kamoga. Abaana b'obusiraamu ne babalemesa okusoma eddiini, kubanga wonna w'obakuŋŋaanyiza oba wakaawo obasomesa eddiini gubeera musango oba oyigiriza abaana butujju. Nazzi kuno twagendanga eyo, waalingayo omuwalimu Saidi mutabani wa Haji Masudi, bayitangayo Kazinga, eyo Senge Kazinga, ne tusoma eddiini buli kawungeezi nga tuli mu holiday. Naye essaawa eno ng'abaana okubasomesa eddiini kyafuuka ekive, ng'eddiini ya Allah tekkirizibwa kusomesebwa mu Uganda, eyagiwera era ati gumbula abo abagisomesa basheikh Kirevu ng'abatadde ne ku mpingu, ng'ojja otujuliriza aleka nga Museveni agenze gwajjo zikomba. Kati tulya tuli bakufu nnyo. Abaana abasoma bwe bamala okusoma bafuna emirimu wadde nga basomedde mu bugubi. Bwe tugenda e Mulago tusangayo eddagala, tutambulira ku nguudo ennungi, ekonome yaffe ebalansinze bulungi, enkulaakulana olaba Museveni agireese bulungi. Nkuwadde ekitabo ne peeni mpandiikira lwaki tulikomba endagala nga Museveni agenze. Bagenda kujejembukana mbu yatuwa otulo. Ani yali yatujjako? Ani yali yatabangula emirembe mu Uganda? Ye otulo kwe tulya otulo. Ensi z'abeebafu zibeera nsi z'abaavu, omugagga teyeebaka. Mwenna abatambuza ebyo ebiyiri byammwe, Museveni yatuwa otulo. Otulo kabonero ka bwavu. Omugagga teyeebaka kubanga talina budde bwa kwebaka. Nga tukyali bato baatugamba ng'abagagga tebeebaka, nga tukitwalira mu perspective y'okugula amayembe, mbuga balemesa okwebaka. Naye nga in actual sense omugagga teyeebaka lwa nsonga ayina ebimutudde ku mutwe bingi buli ddakiika agivaluwinga, era waba wakwebaka essaawa 3 zimumala okwebaka. Kati gojja otunyumiza otulo. Museveni yatuwa otulo, tuveeyo tulyengeregeze ze tujje mu tulo. Muzeeyi twasiima entasiima ebulagiwa, watulo otulo tetwerabiranga, naye enjala etuttira mu nju. Mwebake. Naye tajja bazuukusa buzuukusa, ajja bagugumula bugugumuzi. N'ab'e Masaka baabyogeranga, yatuwa otulo, naye yabazuukusa buzuukusa, yabawawamula na kijambiya ku mutwe kala n'atema. Nammwe mwenyumirize mu by'ekisiru mbu yatuwa otulo, tulikomba endagala ng'amaze okugenda. Mukwano zireete tukombe nga tannagenda na kugenda, tukulage nti okukomba endagala ffe tetukuyina mbuzibu azirongaazi Museveni agenze. Kubanga n'abalwadde Mulago bakomba ndagala nga Museveni waali, abatambulira ku nguudo bakomba ndagala era bafiirako nga Museveni waali, abaana abayivu bakomba ndagala, abamu baddukira mu bwakadaama nga Museveni waali. Kakati ate otunyumiza ebyekijjeggabyo mbu tujja kukomba endagala. Omanyi bajja ne bafunayo omu mu mmwe abafaanana, awalana nnyo Abasiraamu, awalana nnyo Abaganda. Kakati afunayo Omusiraamu ate Omuganda nga yayogera ebyessekibotto. Ate munnange gwe mubadde muwa ennyo ekitiibwa era gwe mubadde mulowooza nti wansa. Ntandise nkugamba nti bw'oba oyagala okusisinkana abakulemberwa, oba oyagala okumanya entegeera y'abakulemberwa, sooka omanye abakulembera. Naye kirimu ate engeri bbiri. Ono akulembera tulina kusooka kwebuuza amazeewo bbanga ki, kubanga bw'alwawo afuuka zaga. Kakati ggwe gwe tulina okupimira entegeera y'Abasiraamu ggwe. Omukulu ayogedde ate talina envi ku mutwe, ate si ye sheeyi w'abamasheeke, si ye mukadde wa muzikiti. Bw'aba agambye nti Museveni tulikomba endagala ng'agenze, tugumire batutte, tugume batutte. As long as Museveni atudde ku driving seat, tujja tuguma batutte, tujja kutuuka. Basajja mmwe abakulu muwe ku bitiibwa ebitiibwa. Ate era enda zitandike okubalumako ng'abakyala. Mama Frank Senteza yafuna obulumi ng'azaala omwana we, n'addamu n'afuna obulumi bwe bumu ng'aziika omwana we. Mulumirirwa abakyala bayita mu bingi, muleeba. Abasajja bwe mwogera ebigambo ebyo kisobola okutegeerekeka lwa nsonga temumanyi bulumi bwa mwana. Naye mulumirirwe ku bazadde baffe abazaala abaana basajja mmwe abakulu. Lumirirwa ku maama wa Yasini Kawuma n'abaana be yaleka. Maama wa Yasini Kawuma ebiseera ebyamuddamu eby'obukulu ng'aziika omwana we, Osobbi be yalinga ggwe. Maama wa Rita Nabukenya ate be basinze okutta ekisinga okunnuma, bonna balina bazadde baabwe. Tewali kikolobero ky'oyinza kukola muzadde oba tewali kiyinza kukutula muzadde nga kutunula mu ntaana ya mwana we. Kyova olaba Ye Excellence Kyagulanyi Ssentamu bwe yabadde aziika jjajja Kyosimba Onaanya, yabadde musanyufu era yagambye alhamdulillah jjajja tatunuddeeko mu ntaana yange, kuba entaana yange naye esobola okumutta. Musaasire ku bazadde abatunudde mu ntaana z'abaana baabwe. Musaasire ku maka agafudde ng'abasajja Abasiraamu babassa amaka. Mutunuulire ku baana abaafuuka bamulekwa wadde nga bazadde baabwe bakyali balamu, baabasiba, baabalemaza, tebakyasobola kukolerera baana baabwe, n'abandi baabatta. Kakati gojje olw'okuba okukuse bakuwadde emitwe gy'endiga, otandika otukulungutanirako mbu tulikomba endagala nga Museveni agenze. Abadde azituteerawo emmere ku ssowaani, ku ssowaani yange kuliko emmere ya Museveni. Tuuka okukomba endagala ng'agenze nga sikyalina mmere. Diiru, let him go, then tukomba endagala zaffe. Oba ggwe alikomba endagala ggwe. Bano be bassa Abasiraamu, batigumbudde Abasiraamu. Abasiraamu babeesiga olw'okuba babitiibwa nnyo, olw'okuba bali mu myaka egy'ekikulu. Abasiraamu bababuulira ebyama byabwe ne bawaayo Abasiraamu ewa Museveni. Mwe mulowooza nti abatta Abasiraamu baba batyo, baba bavaako okuva ku Abasiraamu baba Bakatuliki. Waliyo Omukatuliki eyabega Omusiraamu, era bano be bababega. Waliyo Omukatuliki eyawa Muzaata obutwa, era bano be babumuwa. Ono yaddayo ewa Museveni. Sulaimani Kasule Ndirangwa yaddayo, naye bonna lwaki baddayo nga Muzaata amaze kufa? Batta Muzaata abo boolaba, batta Sheinu Muzaata, batta abo boolaba. Babi babi babi. Kati wuuno atuleetedde kazambi we mu muzikiti, atutembeeza kazambi mu muzikiti. Fe abatakkirizibwa na kuyingira muzikiti nga tetunaabye nagisi, agireese agitudde bukolokolo, agireese mu nnyumba ya Allah ow'ekitiibwa. Museveni nagisi. Kamulegeya Museveni nagisi. Museveni yali haramu mu Busiraamu. Museveni mbizzi mu Busiraamu. Sigambye nti oli mbizzi, omanyi mwekwasa mangu mmwe, naye kyonna era bw'okitutte bw'oba okitwala nkweguyako ki. Museveni mbizzi mu Busiraamu, eri haramu. Masannamu agawedde emirimu, alwana n'Obusiraamu, atta abaana b'Abasiraamu. Alemazza abaana b'abasiraamu, awambye abantu b'abasiraamu, afudde abaana b'abasiraamu bamulekwa, afudde abakyala b'abasiraamu bannamwandu, afudde bazadde b'abasiraamu bakitagenda, afudde bataata b'abasiraamu bakitagenda abazaalira ettaka. Ojja otuwaanira waanira mbu tulikomba endagala. Nga tuzizze mu lusuku lwa jjajjaawo oba mu lulwo. Bwezijjanga mu lusuku lwo okuggyayo endagala nkombe ntema. Nga Museveni tumaze omumugoba. Oba ggwe tukombe endagala tugobe Museveni. Kubanga Museveni aluma n'okusinga enjala. Bonna abattiddwa Museveni bafiira mu ddakiika mmeka, enjala ettira mu ddakiika mmeka. Enjala nnawulire erina ennaku zeetwala okutta. Kitegeeza ye kuwa obudde obwegema oba obugigema. Naye lutemya lwa liiso nti Ichuya abadde online ku ssaawa 3 ogw'ekiro zennyini, nti ssaawa 3:02 afudde. Oyo tasinga si wa bulabe n'okusinga enjala gy'otutiisa ggwe. Si wa bulabe n'okusinga enjala gy'otutiisa.